mwebale kutugoberera nsuubira muli bulungi ka muli mutya mwebale kubeera bulambo gamba mutya agange nze waso Emmanuel ogafe kupanga tubaweereza omukulu Kristo Panda mwana mulenzi ono eyayimba bino byebiri mabayaye tulimu struggle n'endala nyimba nyingi nnyo omulenzi ono akola program ya Teen Nation Queen TV omu kuba artist abavuga ebaagala ennyo emso akolanga MCTV president n'ebirala omukulu Kristo Panda awetwogera Kristo Panda akedde kusasamaza abantu n'ebifaananyi ebyo bisaasaanye ng'ali n'akakyala akalungi akali beautiful abamu kibatutte nti mbaga bamaze omuwasa temunanga abala byenteke mu kusooka abasinga babifunye nti Kristo Panda alabika yali yawasa oba yakuba embaga oba kati embaga za Uganda zikyali nzibu za kkumi kasoba muna akasenteko osobola okugenda wa wali ku kizimba kitata Georgian House URSB ne wandisa obufumbo n'ova nga bakugasi nga mulinga bana gwe n'omugole wo n'omusigire ng'omu babiri ne baba certificate ne mbudde eka oli akanya kubuza gundi yabasa gundi nga kituufu wamuwasa naye nga tebakimanya nti bakola ki wabasaawo so omukulu akedde kunyumira mu masuuti n'ebiteeteeyi by'abagole omugole byabadaalimu era ebifaananyi byemukyamudde nnyo abantu nnyo okushumirira wabula byentegeddeko nti kano kabadde kabadi nga kabadi nisenero kyakola juzi amala kole posta gamenti ngenda ayagala kwetta yali mbu ayagala kwetta kati yali ayagala kwetta ne bapapa kumbe yali ayagala kufunya oluvanyuma bagenda ngenda kwetta leero kati nono waliwo story egambibwa nti yali banga alimu kuteekateeka luyimba lwagenda okufulumya end time from now naasala wasooka asamaze kugwanga n'ebifaananyi ebifaananako ng'ebyo biraga nti munnange yali banga ekintu akiri ukiika. Nzeba somani ulubo nyo kwa nga mtugubile kansu vile mwili pronti.